Kuno walukaga yagase kakota. Yagase byabakama nagata Museveni busirikale akina bitongole byani nakuba. Yakubya kayimba akapya bakayita abalonzi bantumi. Era nagamba bwati. Bwekibanga abantu mwenga mulima abantu temuli kunfuga ya mateeka. Leka nakachiko kebyokulonda kalonde benga bantu. Era nange se mu masi yasi walukaga kyenkusaba kiwera bidoteka mu lwimbo kiri eki. Ne speaker wegwanga alondebwenga bantu. Tetujja kugumikiriza ba speaker. Bafanananga amongo ngalemesa abantu abalina tutesize ebintu byamakulu abalemesa okuteesa mu parliament. Netumulabanga ali ku campaign za Nakyemalira ali mu munonyeza kalulu. Ogwo mulembe mutindo kyogo okudira speaker naye negala Nakyemalira. Omuntu adisa ino ku sawe dobozi lyegwanga ne speaker alondebwenga bantu. Akuwakira bidde muzenenga nziranka kutumye. Ulira sound tamuza sound. Zemuzukuru wa Yohana Mawule Kinyerere mutabani wa Mitembo mpangalira chengera wawo mbusiro ema ya kukala matendo ndidovozi lya abalonzi bantumye mona tero kubetamya okulonda banyive lya kachiko kokulonda mbo musala nekuba ebibagwerako nga bazze mu kulonda bayombye ne bawoba n'okuwoba Electoral Commission mukolera y'abalonda akachiko kokulonda muwuliriza y'abalonda basabye parliament nayo ti constitution eyibwe ekolebwe ennongosereza nga akachiko kokulonda nako batuba tugoberera wano demokrasia kalondebwe balonzi nako chiko kokulonda mbuka bakoze disservice okumalanga okulonda bakoye multi practice mone koti gye batwala okujulira babulayo justice abalonzi bantu. John Segawa yagambye nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu azanya documentary endala. Simanyi oba ani avunanyizibwa ku musajja ono. Basajja mwa bakulu mulina okubala abantu abavunanyizibwako. Maria Mundagire bangamba nti obaye mukyala we. Bwako vunanyizibwa ku kisajja kino kigambeko kiddemu amagezi obula ennaku 37. Basajja mu oba ng'oli musajja mukulu ng'obeera ku YouTube okwo totegeera. Sirika. Kati omusajja kizanyi kya firimu kineno simanyi kizanya bizannyo zannyo. Gwezo zizanya bwotyo. Oba nsaalwa yebaluma. Oba mwaweebwa ssente simanyi. Ne muntu kyasobola okugula obwongo bugwo omusajja omukulu alina emyaka 55. Ng'omuntu agula obwongo bwo ne weemala muno ojja ku YouTube noga nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu azanya documentary. Yayita abasirikale bajje bamukwate. Alinga ategeeza omusajja omukulu ono gutulabanga akulidde ddala nti President Robert Kyagulanyi Ssentamu yayita abasirikale bajje bamukwate. Omusajja bamugamba yita wano ne yeetooloola ababulodde kikatana ayingira ekisaawe ne baddamu bamugamba nti ddayo weetooloole gy'ova. Owulyanga kyabuntu musajja gwe da musajja gwe omukulu bw'otuula awo n'osengejja obwongo bwo olabanga kintu kyabuntu ekikolebwa ku President Robert Kyagulanyi Ssentamu. Oba nsaalwa mwe mwali mulina obbikola ne bibalema. Omusajja avuddeyo abikoze ate mutwasamira. Bane basajjamu abakulu mutuleke. Munonye ebibozibozi ebibuzaabuza abantu bye munyumyako bye mubiviireko ddala. Vincent Segawa, John Segawa. Tujja kusumuwa tukulaba oba olimu akasaanikira akaweza obwongo bwa pe. Jeno Muhoozi Kayinero Gavana nyiri basement. Kabobi okawulidde bwe kazitowa. Just one man like this, not even with his security detail, and then you deploy over 2,000 police, security, SFC soldiers. Kabobi okawulidde bwe kazitowa. Katino, he's just the face of millions and millions of Ugandans who are tired of
your oppression. He's not just one man. There are millions and millions of Ugandans who are tired of your oppression, headed by your dad, headed by your dear father. And I want to assure you, what is in your head cannot win the will and zeal of Ugandans. Oyinza okuba olina abatono abakulya mu ngalo abalowooza nti nno bwe bakuwagira ne bakugamba nti kyokola kye kituufu n'owulira ng'olina amaanyi. I want to assure you, ewafiira omuzira oba ewagwira omuzira waba watono nnyo. We may not need artillery. We may not need machine guns. We may not need mambas. Something very small is going to take you out of power and you will live to regret the rest of your life. Jimwagala okutwala ensi yaffe Uganda tetujja kugendayo. Tugenda mu protestive vote. Noonya akalulu, kuba akalulu, kuuma akalulu, goberera akalulu, bwe babba akalulu, tugenda kabanja. Nze mtono Mbeka Lucius Matov Jr. and I say all this for God and my country. God bless you.